Kankwanirize mu programu eno omukeze ensonga mu nsonga amachagono ku luhalero. Twagala tusoke tufune Twaha Mukiibi ali bulindala ali mu kibuga ekya Landan ali mu Uganda Convention gye yagenze. Twagala tuulire enteekateeka ziri zitya buli kimu ekigenda okugobererwa n'enteekateeka zonna agenda kubanga ate azitunnyonnyola. Twaha Mukiibi, nkakasa bulungi nti obudde buyinza okuba bulungi mu okusinziira naye ndaba oyambadde ekijirikooti. Munafe omulabi wa TV ey'omugaso Salam TV, njagala atera okwongera okulamusaako n'okwebaza okubeera nti okkirira ku TV ey'omugaso. Mu kiseera kino tuli mu kibuga London era ng'ekyatuweesa eno kwe kubeera nti tukwatagana ne bannaffe bannayuganda abaasengukira eno, abakolera eno, abawangaalira eno, okubeera nti buli kimu kyonna tukwatagana nakyo. Salam TV gaye nti egenda kutuusaako emikolo gyonna ekya Uganda Muslim Convention UK ejiri wano ejigenda okubeera nga gitandika olunaku olwokuna. Nolwekyo nze ndi wano okutegeeza butegeeza nti buli kimu kyonna tugenda kusubwa. Bannayuganda abawangaalira eno ne babulira eno bonna ogenda kubeera ng'oba otabuliro ku Salam TV, olina kubeera ng'otega TV eno ey'omugaso obeere nti olaba era ogoberera bulungi buli kimu kyonna ekigenda mu maaso. Nze Twaha Mukiibi ne kuru yonna ya Salam TV twatuuse dda wano e London era nga buli kimu kirugenda kubeera nga kibatuusaako. Atannaba kubeera nti olinnya otwegatteko tandika butandisi naawe ove Uganda ojje weetabe ku bannayuganda abagenda okubeera nga bali wano, so ng'ate ne bannayuganda bonna abawangaalira mu nsi zina ennya ezeegattira awamu mu United Kingdom, England, Wales, Scotland ne Northern Ireland bonna bagenda kubeera nga bakuŋŋaana. Era kye ntegeddeko nti programu egenda kutambula n'omugenyi omukulu ali mu kkubo okubeera nti atwegattako, so ng'ate bw'otunuulira olunaku olw'okutaano olwesizza okwetegereza nti Dr. Hafidh Walusimbi agenda okubeera ng'asaaza wano mu kibuga London. Crydon tugenda kubeera nga tugenda mu maaso buli kimu kyonna tugenda kuba tukibatuusaako ku Salam TV. Naye nga nvuddeko awo katono, bino sitera nnyo okubireka bali ne sibibagamba. Njaku bategeeza nti eggwanga lino erya Bungereza mwana tuna ku olwokuna lyalonda omukulembeze oba muyite Prime Minister, kubanga bayina kabaka ali waggulu King Charles yali akola emirimu gye lwakuba nti akyali mugonvugonvu ennaku zino. Naye kyenyiza okugamba nti Prime Minister abasajja bano bagenda mu kalulu olunaku olwokuna. Olwokutaano yawangula yali atandise okukola emirimu gye era ali mu ofiisi gyo yasiibye yeetooloola. Yagenze mu Northern Ireland n'asisinkana abaayo, n'agera ne mu Wales n'asisinkana abakulembeze abaalondebwa n'okubeera nti bawayaamu n'okulaba gavumenti gyo nalabye kuba minisita nga batandise okukola. Balonda lwakuna, zigenda okutuuka ssaawa ku lwokuna, baakoma olwokuna essaawa nnya ez'ekiro okuba akalulu. Zigenda okubeera ssaawa kkumi ez'ekiro nga Prime Minister yaliko Rishi Sunak amaze okugamba nti akalulu kankubye era Stema ye mukulembeze kati ajja n'amuwa n'amuyuzayuza. Tugenda okutuuka olwokutaano Stema ng'ayingidde ntebe ofiisi era gyonna nalabye ebifaananyi byewuunyisa nga ndaba ofiisi ya Sunak ebyabadde bisigaddemu babimutwalira babifulumya babimutu bannange ensi eno. Kakati tulina mukulembeze mujja olunaku olwaleero lunaku lwakuba ekyenyinza okugamba nti wano paalamenti esookedde ddala egenda kubeera ng'etuula empya eyalonda olwokuna olwaleero lwakubiri tennaweza na wiiki egenda kutuula leero eronde sipiika. Naye nga tennaba kulonda sipiika jjo batandise okujja okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo byonna yonna gye bawangaalira ennyonyi z'abaliisi era ne basisinka ne bakola olukuŋŋaana olwasookedde ddala naye nga olwaleero lwagenda okulonda sipiika. Tugenda kuba tubibategeeza ebisingawo. Nze Twaha Mukiibi natuuse dda ndi Bungereza buli kimu nja kuba nkibatuusaako nkibabuulira ku NBS nawano ku Salam TV, Sanyuka TV, emikutu gyonna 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 egya Next Media. Wabula ebyo ebyewuunyisa kubanga
ndoza Uganda bitulunda mugo kubiri bero go kusatu go kuna go kutanu ngumukulumiza na tanalaira kati wa nebyo kulaira bikusanga watandisedda irolwaliru parliament actually Joe government empya yatandisokola omwezi gwayo busoka irabagina kuba basasuwa neba minister John arabye ku minister Uganda bamuita minister wa justice and constitutional affairs Joya Badeye tulula buli wamu okulaba ebintu ensonga jibasinga okwogera ku nnyo ya backlog ndoza neyo ekizibu gye kiri misango girabika nti abalamuzi oba batono bakisimanyi naye nga kibasoso mwanjulira minister omujja nagani kye kyongenda kikolako saagala mubeefu kale ebintu byewuunyisa naye olwaleero lwennyini otuyinidde okubeera nti tufuna parliament etula efuna speaker wayo omujja nga ne wiiki terinaba kuwera ebintu ebikwewuunyisiza jo nga nti prime minister omujja stima yabadde atambula yeetooloola buli wamu yasobodde okutuuka ne mu Wales yatuuse eyo yasookedde mu Northern Ireland kati olwaleero kye kijjobi bagenda kubanga balonda parliament erabika nti yegenda okuvuga ate ekisanja ekirala nolwekyo tubeebaza nnyo okubeera ndi mukerera ku TV eno Salam TV Twaha Mukiibi wendi nnyo nga munnamawulire asinga era omwaka guno nze ndi ku topu mu bannamawulire abasinga e Uganda nolwekyo ekyo sinza kukyerabira awaadi mwe mwagi mpasinza kukyerabira gyogerako naye tuli wantu tugenda kubeera nga tubatuusaako buli kimu kyonna ekigenda okubanga kigenda mu maaso olunaku okutandika lwokuna olwokutaano olwomukaaga n'olwessande era tugenda kuba tubabuulira tubalaga buli kimu kyonna ekigenda mu maaso mu the first ever Muslim Uganda Muslim convention in UK mwebale kuba nti mubadde na njagala kubazza eri Umar Kikaye atwongereyo Umar Kikaye webale kubeerayo n'abalabi baffe aba Salam TV tubeebaza nnyo nze ngenda kukola tuddamu okwaniriza gwe ali ku lutimbo lw'emirembe Salam TV era twebaza Twaha Mukiibi gyali eyo Uganda Muslim Convention UK enteekateeka zonna tujja kuba tuzigoberera